mwana wange tumule ko mulimira nyo sitani ya mukema na yo mwana yo musiru kubanga tewandiko ze kintu echo kya upi Rose Nakiyemba yaswadde naswalo ka polisi ekasanye mu district ye Wakiso bwezinze kama kaga bune badges furanga ku kyalo bulumbu ne kwato mukazi era mukwazenju ne musangibwa mu munyago Nakiyemba go yabbye wabbo mulala Sam Kakoza omutuze we nakaseke wamkwira simu bwanda banga ajijjako era olwamala kolo nyine enkera lwanziba ya muganda afenda tulina amasimu era mukujja mukubba ebintu yajja ayogera ku simu era ngaayogera na musajja mutima negunda abantu era yali oyo Nakiyemba abadde mu bufumbo ne lwango okumala emyaka nga 8 era balina n'abaana babiri kyokka gye buvuddeko yasibula ng'agenda ewaabwe ekyaggwe gye baakwataganira ne Kakoza bwe baazaalibwa ku kyalo era ne batandika obufumbo wa Kakoza gy'abeere Nakaseke. Naye namulabako okwo kuba twazaalibwa ku kyalo kye kimu. Oluvannyuma musinkana mu kibuga. Era twasisinkanira ku kyalo eyo. Anze yangamba yafumbi yangambako nti nafumbirwako musajja nga mbonyaabonya. Era mbu yali ambonyaabonya nga talina kyamuwa. N'awasa omukazi omulala ye n'amusuula ene mu kyalo kati kwe kunoba n'avaayo. Wabula Kakoza agamba nti mukazi w'ono afumbidde emyezi ebiri n'asiba ebyomungi byonna wamu ne ssente nkalu akakadde kamu n'emitwalo abiri era okuva olwo abadde amuwenja okutuusa lwe kitegedde nti ali wabbalo wange Kasanje kwe kugendayo ne poliisi ne bamusangayo ng'ali ku ssente ze yamubyeko. Azimba nju. Munoonyereza yetuzze tumunoonyerezaamu tubadde tuyita mu Baganda ab'emikwano gye. Be basoose okutuleeta wano okutuuka we tuli kuba waliwo omukwano gw'omulenzi gwe yali naye yamukubirako essimu era kwe tuzze tutambulira paka we tusobodde okukola ki okumufuna omusanga mungi musangiddwamu omunyago Nakiyemba gwe yabbye wa Kakoza ng'engo ye bulangiti batwe n'emizindaalo gya wuufa kyokka zo ssente ategeeza nti yazikozeseza kuzimba nju era n'abazimbi basangiddwa ku mulimu nga bakola ssente twagula musajja Mabuloka nenzimbe, netuzimbe enje. Uo zimba nani? Zimba ni mba wangu, benyi na mama. Ati sende wabba mmeka? Kakoza okulondoola Nakiyemba okumukwata abadde ayambibwako baganda be abadde batambulira ku boda boda era Kakoza atotolidde poliisi obukodyo omukazi ono bwe yakozesezza okumubba n'amuleka seke. Nyenze semuto kugula nva. Kuba yangamba yagala lya ku nyama. Ugenda okudda? Ngenda okudda nga boda boda abali ku stage bambuuza oyombyeko ne munogo badde na yawaka ne mbagamba nedda. Ne bangamba asibye ebintu byonna mu nju era piki ye mutute mugobe ekolabe. Ne mugobako ne ntuke matuga nambula. Ne nindo wa boda boda okudda. Boda boda yadda. Nangamba nti amusudde bwayise. Wabaddewo katemba nga poliisi egenze okukwata Nakiyemba omukadde amuzaayira omusajja Madalena Nakitende bw'asambaza ebigambibwa nti ssente mukama mwana we ze yabbye wa Kakoza zezimbye enju ya mutabani we n'agamba nti kiyamu kubanga y'omu ku bazimbye enju eno. Azibye wa musajja ennyumba yagizimba nze kennyini waliwo waliwo yogera amazima agatazwaza sitaani ennyumba eyo nze kennyini nze nagireteranga buli kimu n'ensomba amazzi n'enkola ntya waliwo ddala yogera amazima nga n'enseewulira muwala wange yogera amazima agatazwaza nze kendiko ndi mu mazima maama agamba musenyu Nze simanyi banange simanyi naye nga nyumba mwana wange teyasengana nga nzimbe mwana wange oyogeranga amazima agataswaza nsi bwebatuwa ebyaffe kubakati nabano ba watwala ebintu nenkuleka nakugamba muwala sijja kunyega kubanga tukuyinamu omwana mutabani wange twala ebintu n'obisiba n'obitwala nze safayo naye mwana wange Mukama oluvannyuma poliisi ye Kasanje ekunguza Nakiyemba ne mutwala n'ebizibiti mu kaduukulu gyaguliddwako ogw'obubbi wabula yebbalwanga kigambibwa nti waliwo yamubagulizaako ye ne yeemulula Ben Ssentongo yakusekedde gweno ku Labuked TV okumanya ono muwala muyazi